mane ntinyeze kumula e una kula ne uno baluwa mama lo mama lo mama pita mama pita iyo ntia sibiwo mama pita o bali mse mama pita mama pita aneba nani eme atambula mtambuzi awakata sibiwo na afuruma katubali mbitoke wa nana aneyalimba katumutu waliwa na atumba sana mbudi ya nimukovu eba dafula baka chai mwekali mwekali kacha mama pitono kwa ya tamba ni mzawa kangene mpumule nana kachai manjako eba kaa yana kunya chai angila nano ya musu ke mbugu mende uke kulechi nende mwe mpumule ila na gine mirimba nanga Jisuse. Bote umuza, kile jaku umuza. We umuza no manati kakati. Kampu mulemu, kwa tina nava mfa stress. Vana. Ati kakati mamuke na nimuloza, ntifaba kuzemu. Ebe ntutubite kera mulala, anyaku sasa. Febo yotu tebo tumasi, erabo tuanga de, botu kuzemi bintu bino. Atmeda nzemba ndi siriasi naye tumanyi nkisasibyewo tewasibyewo olwakuyise wazebuzi webale mwanange kunzisamu kitiibwa awo manya nti mutabani wange yalonda bulungi mukyala kabaseke mchala kabaseke abadajja ngagenda kunkwatira ku lusuku awo omanyi wa lugambo mulungi atuule anyonyole kino akubuuza kino era nsonyiwa nnyo ngeza okulanga mchala kabaseke aveeri bwati ajja bwatuuka tayagala kugenda ayagala mutuule munyumye akubuuza kino akubuuza kiri konza ate ono agenda kuyingira mu nsonga zange kwe kusala wunziruke ate kwe kusala singana muku wasuzoti mbulungi wasuzoti ya muhala bati abantu bafe mbalungi wao kakano yakede da mirimu yakede da kuminemu echo chenjaga omusajja omwana wange omwana oyo omulaba ye mwana gwenina yali tayagalira ddala kera kola naye okuvala wayingira mu maka omwana oyo akoze emirimu mukati olaba wabuvunanyizibwa nanga mpe essanyu nanga mpeera ampa amaanyi kyova olaba mwana wange nkwagala nkwagala era ensonga eno njagala ogiwulirize bulungi njagala onnyambe onyweze omusajja ono era mama nfuba tekuva mu kufuba njagala omulogeko njagala ologe mutabani wange leka ekyo nti kyekinene nnyo abaffe nti njogere kiwanvu nyekyo tuula nkunyonyola kiki tuula nkyakunyonyola yitawo nti olwo njogere kive ekitabaawo kubanga kyenjagala kyenjagala mu binyeebwa saamu ku ssekkoteka mama mpola totubuulira totubuulira golowooza nze singa saakola bwe ntyo oyo mwana naalisobodde omuzaala ne mukuza kyesaagala alabankane abavubuka bw'amala okutuuka kati wuno atandise okufuna ku ssente yeerabira omukazi amutuusizza ku birungi owulira kati agenda wakankule obusegula andeetera obuwalawala bwe sitegeera andeetera obuwalawala bwe sijja kusobola obugenda okumpisaamu amaaso nga gwe omwana w'abandi andaba anteekamu obuvuna ekitiibwa anjagala obulungi w'oli njagala omwana wange omuloge mama sirika akugamba nze nnyoko njagala omuloge fumba ku ssekkoteka sekula ku binyeebwa oteekamu otunyo ttono n'akati kakaganda saamu waliwo ekidagala kiriawo kibwankulata ne mavi ga mukulu obanga ataddemu doodo owulira oteekemu sibira ku mmere fumba alye bw'ojjula fuba okulaba nga emukuba kawoowo mu kifuba buli lwanaalya ajja kuwulira ggwe owulira mwana wange nze nkugamba bino abikugamba nze oli mwana wange nze nakeera enkya nenkola tikati opa kukuulagawa tuula wansi obadde mpula eddoboozi nga mampulya bubi
Nga yenze. Mugamba mchila wanga ndoge. Hei, nze mbate mugamba akuloge. Ma, huu ni kochi. Atendi kochi. Humkaza ndoge. Hei, silika, undaba mukama. Kakati wa mugamba akuloga mugambia kuta. Abandu. Mama. Oya karo mana angoge, no mkateko msokulupa. Omulete na lete lovuntu, obunko dolo, obunpachi pachi. Njakala mamu wese koteka. Ulira. Mama. Silika, bakuloge mwana gwe. Njakala obere. Mamu gambeba ndoge. Kwanza alamu enjini mamu. Ireye so ngarachi kukabi. Kwanza enku agariza. Nze enku agariza. Hey, chita osi nga samlo goroza. Nari kukuziza. Nari kukuziza. Nari kukuziza bana basajja amasa agabali mu muchiwanga bati arabona araboli arabona aranduka noli wasenga ko bataka bembeleje ayinga mutata busali waka ebise busali waka tata ogeta ba ndo ya somoro kulabirira naku wa mwesanyu nawe chenjagala omuloga berenga waka bwepitako arage wanchamu gamba wamara bayo omano yo mundogere nenda mama mutere mu omabera mukona kuzizi baba gere atere chirala